Zalu jao mlonji ya tulava kukafra ni music wakota wale siyo na tuli lugogo Echenja uleote tuli kukriket ovo tuli wanumuchifo Chipia mwoteke kai ebi vulu Iranga bajise return of jilebaje Finally na ye afunye chifuru che Bwana wabandu wabila baze baba bama labu mazi Omuntu ye na asoro kukira kumacha na ye ambaza abantu ngoye Na bambaze kato bajyo kuwela nga bambu wagira Sofa chiba chisha koze njia ulo Bambu jibata chasoa kubanga bambola We'll be right back.
idea. Stop my boy up to my isha. But I think I'm gonna do it now. So, there you go. See your eyes. Why do you not have you? When I'm
Yeah.
abantu bano balaba bwenasaba muzee bwenasaba Yesu okumpa ekivulu wano weyategese era bajjo yabadde addukanya buli kiseera eno ekyali session emu mubawe ayogereko gye muli kale muzee kyogerako eri mikwano gyange bano
mare kofide vide vyangi nasi maria iyana yuta rokai rubati okafana bala kishira moto patate tiyani mena marido wejagana wena minuji wejagana babalala te babi matina wekomchara wejagana babalala wena minuji wejagana wana
Namaja kwa eli biyo no bitu bido Wazi madari gambo mi madari iji Magadari iji matai sawonji Madaja kwa honi kano nyaya yeji Kakome wakale kwa mbakuwe kogudo Nakume kudo Abu ita topido Anani Amerika Abu ita topido Wanda wa Afrika Abu ita topido Unage mamuli ya kuzaka ya topido bido Nakume kudo
babese na ye meto do kutese
mujaba dizewo Uyase mushake vajabu kama mumbe robu kisa Matiki toka Weba lenyo Mecha mukono, echa mukono Anaku robu kaka atebe Erana izu mbambi Owinde, erari ya tsikini chari Anani tsikini mumungambile Mumbisinga Manya anze nsuga Mustafa Nkola ni Al Hilal Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamuno okuzimba okw'enjawulo. Tuli mu kizimbe kya commercial kwegamba kale akedi mu lulimi olumpimpi. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba nti eno parking lot. So eri wansi wansi eri parking lot eri basement. Lero tukoze size y'abantu bitano ng'era eyina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu atwetaaze ku namba z'essimu 07017-66992 ne MTN 0789-224230 enamba ezo zonna kwe ziri ku WhatsApp abantu bafadde batulaba embe mu video z'enkadde Badde nga batumanyidde Kololo Prince Charles Drive naye kati twavaayo twala omukisa guno mbagambe nti nga twavaayo kati twadda ku Grand Imperial Hotel Room 28 First Floor so twavaayo enamba zaffe ez'essimu zonna zonna zikyaliko nga bulijjo just nti twakyusa location